Omupiira nzemba wande kuli ku CBS. Sebo jebale. Na ujebale. Sebo. Ogamba otya sebo. Jagala abantu abogerera omupiira in experience. Tanze njogerera omupiira buli nsinensi negwe ddalu. Alabo omupiira ogo bamani na Arsenal njagala ogogerere bulungi. Kale sebo. Yingira studio. Onange no omupiira genda kubanga gutandika oli kukinana munana katonyeze munana kya Basafa Magwali atuliriza. Amuna fenno bobango manye kisawe kya sente bali ku Dembe waneno Kampala oba omanyisa ekyo na kivubo. Banafa Arsenal bagenda kubanga bavira ddala eri ku sente bali ku Dembe banafa bamani baberenga bavira ddala eno ku ludda lwa Jatinulu Mpungu. Yeso omupiira referee akuje kakawo atandise bulungi nnyo bakubye mu bbiri atambudde akubye nyanda asamboze Arsenal yegwina Arsenal yegwina akubye nyanda enyanda ekubye po negirabe munange gwatulirizo yagala emitayimbu emigumu genda wali eri kuba chipad we yabajja kubanga bakukuwe emitayimbu nawo zimbe ennyumba yo gamba omupiira guvuddeyo bulungi nnyo Arsenal yegulina bakutambuza bakubye mu bbiri tatata omupiira bugenze wa Jatinulu Mpungu Jatinulu Mpungu yalina gomesi ez'amadinda oyagala sirikizi nez'omusana na guvuddeyo bulungi nnyo bagulina mani yegwina batambudde bulungi nnyo refari afuuye nga byonna tebikwatagana nezireeta omulala yingira bano bo bali siro yanguwa sebamanya bakuyitani amot oviriddewa Fort Portal onosobola okwogerera omupiira in experience ennaku 3 mani yo Arsenal gwe gutambula gwoba oweereza oyagala ntuule wano tuulaawo omupiira kugenda maaso hakika gwereza dyeri nagutambuza nagambibwa mani yo Arsenal saagala gwe 40 guno gwaki gwa mani yo Arsenal nako kangogerere amoti nagutambuza nagwereza kyeri nagutambuza ne bakuba golo isebali olaba Kampala waneno wano tubadde tuwagira Bobi Wine Kampala abantu bekalakasa bali ku people power our people Kampala abantu ba wano bafu nnyo abe Kampala wojje obogende eggulu balina omutima very disappointment neji eggulu aliwa koboko cheneme abo bonna balina omutima bwe babasazewo okuwagira baba bawagira ggwe kandeka wekalakase tuli ggulu oli mulugwala